Scout. Obaka wa Ssaabasajja bwe nasembyayo kansooka obwange. Bwe tubeera mu buweereza naddala wano mu Buganda, abasinga okuwulikika be baffe abatava ku mizindaalo. Naye waliyo abantu abalala bangi abakola emirimu ne mutabamanya nga Timothy Ntando ono. Ndowooza obukkakkamu buno bwava ku maama ono. Bamaama bano banaaba bantu balamu nnyo. Ate tewali kye twegomba ennaku zino ng'obuntu bulamu. Kubanga ekisinza okuttattana Uganda abantu baamalala ne gwe baakutte nga bba yeesaanya bwesaanya n'amwenyereketa. Temubalaba mu kkanisa eyo bavaayo, ate nammwe mubayita ku mikolo abantu abataliimu wadde akaniggusa. Abantu abatalina buntu bulamu be basinza okutwononera ensi. Obubaka bwa Ssaabasajja buwandiikiddwa omwami Timothy Ntanda Lukabi Sseguku Kyaddondo. Munnaffe, tufunye amawulire g'okufa kwa maama wo Nnamwandu Miriam Namutebi Lukabi, kitalo ddala. Tukusaasidde nnyo wamu ne baganda bo n'abazzukulu. Omwaka gumu n'ekitundu oguyise, omugenzi bwe yaweza emyaka 10, twafuna omukisa okumuyozaayoza n'okumusiima olw'emirimu emirungi gye yakola, naddala okugunjula abaana ku mitendera egy'enjawulo. Mu kiseera kino omukama ng'amuyise, tuddamu nate okwebaza Katonda olw'emirimu gye yamukozesa n'okumuwa obuwangaazi. Era tubeebaza mwenna olw'okumulabirira obulungi n'okumujjanjaba. Tusaba Mukama abagumye era abayise bulungi mu mikolo egy'okumusiibula. Mukama abakuume. Nasako omukono gwe Ronald Muwenda Mutebi II Kabaka. Gutusinze nnyo Ayi Ssaabasajja Kabaka. Jo Julia Ssemwanga ono nga yakuuma ettaka okutudde embuga y'abengonge alajanidde obwa